ebyali bikoseddwa ebbula ly'amazzi gano kuliko Bukatabira, Bukizibu ne Bumwena. Eno amazzi gafuukidde eddala otuzzi. Abasinga kati bagasena mu bidiba era nga wano abaana abakyala n'abakadde bonna awo. Tusemawanulisitwakosezaako emirimu ng'oyida ku nkyo ng'osena gakunwa ago ge tunwa. Naikonta tulina ndala ate efaafa. Oluvannyuma lwakyo kati abantu bayira kwira mu bidiba wano okuboneka nti bafunaku amaadi ag'okukozesa. Amaadi gatusumbuwa era olikubona nsuubira tulegeka bulegeka tuti obuntu ntibalutaamu amaadi tuwala amaadi wamakyafu meereere. Tusaba kwenaikonta omuntu gwekuba watufuneku amaadi. Olw'ensonga nti ekizibu kye tulinakyo eggombolola lyetoolo yeenanda ate okusima amaadi ku lubalama lwenanda kiba kizibu then twava ni the bigger part of Malogo sub-county ebayirenga kibira. Wabula ebimu ku bidiba bikwatiridde n'enkonge ekyongera okuteeka obulamu bw'abagakozesa mu katyabaga ak'okukwatibwa endwadde eziva ku bukyafu. Twabonaabona ga amaadi wogabona mbw atikolera kolera tikubaite atwite ku maadi gange olikubona gasiyo nayenayenayena okulembeza tutati batuyambaagagwire era gano amaadi wegagagayonooneka gafuuka bwamwenge gati akadiba kano ketunwamu amaadi aye olikabona bwekafaanana tunwa gasiya tulina abalonzi tusiiba tulonda aye balobye okutuyamba kale nina ikonto tusira gana amaadi getunwa. Mu bitundu ebimu kyetaagisa abantu batono mu sayizi okulembeka ku tuzzi otukulukuta okuva mu nsulo. Abatuuze kati bakubidde gavumenti omulange badduukirire nge basimira zibbowa okuwona ekizibu kino.